Kyeva tebatwala mbuzi nnume. Embuzi ennume tegenda Mukwanjula. Tegenda embuzi enkazi yegenda ate naye eyita kuutwe bagitwalanga ggulo limu naye bw'oba ogitutteko olunaku osooka n'ogiteeka eri ebbali n'ente baziteeka eri ebbali olw'ensonga tewali alina lugoye lwazo oziteeka ebbali n'ozisiba eyo kaakati bano abagenda okuzirambula ne bagenda ne kamera ne bazirabirako eyo naye tezituuka mu kidaala n'olw'ensonga eyo ebintu ebimu bannange mubanga mugenda mu mikolo egyo mulabe aboogezi emikolo egimu gye njogerera njagala nnyo omwana nga bamutwala awo naawo watuufa awo ekirala omusajja ng'ogenda okwanjulwa njagala ontegeeze nga buli emyezi kumpi 2 neetabe mu meeting enfunda ng'ezo nga 3 ndabe budget etambula ye mmwe mugenda abantu bameka biki bye mutwala awo ewatta omukolo oteekamu ssente obukadde nga 3 oba 4 oba 10 oba 2 naye omukolo ne gufa aboogezi nti karoti ntula biriŋŋanya fene enva endiirwa tukita omwenyi ekyo kyo kifuuse nnamulanda ng'amabeere g'embwa enva endiirwa omwogezi n'ateeka ekisaaganda ky'enva endiirwa ku birabo by'abataata nakati ekyo kikyamu ogwo omwenyi enva endiirwa tezigenda Mukwanjula era enva endiirwa tuziyita omwenyi enva endiirwa ezo zaggalanga amatu g'abaami singa baaziryanga nnyo omuli ensugga ndowooza muzimanyi bwe baanoganga enva endiirwa ezo mutaddemu ensuggalu ezo zaggalanga amatu g'abaami kati bw'otwala enva endiirwa ezo ennakati kiba kitegeeza nti amatu eno gye mujja amatu g'ono gaggala. Omulabi waffe wenna wooli tukwagala nnyo Watroners Media nga bulijjo twakusuubiza nti tujja kubeera nga tubaleetera abagenyi ab'enjawulo weewaawo ogwaleero tusuubira nti abamu mumutegeera naye ate leero ensonga etuleese ya njawulo ndala si yeri gye twasooka okusooka nga si mulala ye Ssengule 216 gwe mumanyi nga mukulu Muswangali amalala jaggeeyogerera kubanga yaŋŋamba nti oba oli awo wabeerawo obukwakulizo naye obukwakulizo ye yennyini yajja tuuka butunnyonnyole. Awo mugenyi waffe olwaleero tusanyuse okukulaba. Amiina. Tujja kusaba weeyanjulire ku abalabi baffe ate obabuuzeeko awo nno Lukoye. Ya abali ku Watroners Media tubalamusizza. Tubeebaza emirundi gyonna gye mutuusaako engalo abagudde ku miwambi abagudde ku mikerembejje tubasaasidde nnyo ate nammwe abafunye ebirungi mu yogeyoge mwekwase Mukama Katonda yeebale nnyo okubatuusa ku kkula. Njogera kirabika ng'owejjangaabika nze Ssengule 216 Kizito Ronald Muswangali nze ateredde wano muzaamugula agenda okubalojjera byonna bye nalaba ebuziizi. Yesebo awo nno ndowooza kasupidi sikanene nnyo naye mboozi oba mulamu sukaali tujja kwongeramu bwongezi ka sukaali naye nga kyekyo nga bw'abagambye ye omukulu Muswangali Kizito Ronald Ssengule 216 tujja kubawo nono olwaleero nga omulamwa gwaffe guli ku ennaku zino nga Ssengule kubanga tumusuubira kubanga Ssengule alina bingi byakola ate byandibadde atuterezaamu. Omulamu gwaffe olwaleero twagala tutunuulire ku oba nkiyite okwanjula oba okwanjulwa kw'ennaku zino nga omwana mulenzi agenze mu maka ga omwana muwala kibeera kitya ye enkuza y'abaana bawala kino kivudde wansi eno kibadde kitya awo nno atwongere okwongeranga okukitegeera. Ssebo taata wange muganda wange nja kusaba tutandikire awo wennyini nti olwaleero luno mu kulaba kwo nti ennyanjula oba okwanjula kw'ennaku zino bwe kutambula bwe kulina okubeera bakwandibadde kubanga tuzze nga tulaba emabega ebintu bibadde birala
naye oba mulembe gwa .com we wali obuzibu awo nno otutangazeemu tugende mu maaso mpola mpola. Neyanze nnyo ssebo neyanzeege Ssebo aba Lutonazi Media ekibuzo kiri nti ebibuzo biri bibiri naye bigazi nnyo naye ekisooka kyakwanjula kukyuse oba kweku .com oba nedda naye nno .com ono tumwekwasa naye ayonoonye ebintu bingi aba ne batuuka n'okugamba nti n'ebyo byadda n'omubuuza okulya kyekimu ku kyedda lwaki tukivaako natakuwa ansa ebimu ebyedda mukimanye nti n'ebyedda tewali kintu kipya kati kitandikwa nga tekikolwangako. Toyinza kuleeta linnya lya kikoola nti ekyo kikoola nga gwe kisooso kiyita ekikoola nga tebakiyitangako dda kikoola. Kiba kizibu nnyo okuteekawo erinnya eppya nti ero jjinja n'oleetawo erinnya eppya ery'ejjinja nga si lya jjinja wabula ebintu byonna byonna byaliwo dda. Bintu bye tugamba nti no tugenze mu .com ebisinze nnyo okutta buli kintu era ye namuziisa w'ensi eno. Singa tuddayo ku mutendera ab'edda kwe baakoleranga ebintu byabwe ojja kulaba nga buli kimu kiseeyeeya nga n'ensi eno eteredde nga tewaliwo muntu gwe tugamba nti nno gwe ensi egenda kugunjuza muliro kubanga ab'edda buli omu yali alina ng'obuvunaanyizibwa obukuza omwana oyo. Kakati okwanjula kw'ensangi zino omuntu akwata ebintu ebitagenda kwanjula ye n'agenda okwanjula oba okwanjulwa. Omuntu akwata abantu abagenda ennyambala ne bambala bulala ye n'agenda mu kwanjulwa oba mu kwanjula. Naye kye mulina okumanya kiri kimu ebintu ebifuga okwanjulwa gw'omwami gwayanjulwa omuwala yagenda okwanjula eri. Kaakati omuwala yayanjula gw'omulenzi gw'oyanjulwa. Bukedde ku makya oteekateeka mukolo gwe gutwala ewa ssenga. Ssenga yasookerwako kubanga yasengeka ensonga z'abaweereza emyaka 18 yenna banjula ekyami wabiri. Ssenga bw'omuyitiramu omwana omuwala yamuyitiramu ensonga ezo ssenga n'omuwaayoko ku bintu ntonotono by'oba omuwadde. Kati awo ensonga ssenga yazitembeeta okuzituusa ewa bazadde b'omwana omuwala. Bwe zituuka eyo taata asala by'ayagala kye tuyita omutwalo. Ayinza okubasalira n'abagamba mumpe eyo ensangi zino waliwo ttanka oba mumpe ente 2. Ate oyo ekirabo ekyo kiba kyakuteesa naawe omuddamu ti taata omusabye ente 2 ninja kusobola ente emu. Kye mukkaanyaako gwe mutwalo kyekyo kirabo kya taata ebisigadde bibeera birabo gwe ng'osazeewo. Kaakati mugenda ku lukedde bwena mbikkaanyizaako okwanjula ki ekikutta ekitta okwanjula ebintu bye mutwala essaawa ze mutuukirako enteekateeka y'omukolo n'omwana omuwala. Ogenda okwanjula omwana omuwala buli kimu kyonna kyonna kiwedde olina akasente otaddemu. Omwana omuwala tomumanyi naawe takumanyi nga n'ebiseera ebisinga bakulabidde namulabire tuli ffenna. Bwe bakulabira omwana omuwala naawe n'omwana omuwala ne bamulabira omwana omulenzi mwembi omwana oyo obeera omutwala wa kiki omumanyiiko? Nze mbawaga buwa nga sinaba kweyongera mu maaso. Mumanye buli omu amanye munne. Akaseera kabaawo omwana omuwala kyalirako omwana omulenzi oba ogenze kwoza ngoye oba ogenze kwoza bintu oba ogenze kufumba ate temukomako ekyo kyokka mumanye ye kennyini nnyini lulimbya lulima atya. Gwe omulenzi ojja genda olimu akayimu katono wase omwana w'abendi agenda akulemerere. Omwana agende ku mawulire nze omulenzi talina kyasobola nze era nze ŋŋenda nze era nze mbisiba mubiraba nenkya neggulu. Kyogamba omukusengule kwe kuvudde bino nti nze nona byange. Era ensangi zino ogenda okulaba nga omwana omuwala ye ng'abisibye mu myezi 2 oba 3 ng'agamba nti nze nzize waffe ko omulenzi zitogenda nze njagala byange bye naleeta. Naye ng'ekireese emberebezi tewali n'omu yalambula munne yamanya munne. Ensangi zino akakanyomero edda baakakolanga omwana omulenzi baamuteekateekanga ye nga bamumanyi bulungi. N'ekirala omwana omuwala baamuteekateekanga mu mbeera ennungi nga bw'agenda wa munne tewali kyagenda kujula. N'omulenzi nga tewali kye beekwasa nga bamumanyi bulungi naye ensangi zino tewali gwe babeera bamanyi. Kakati mwe abalenzi mbawaga buwa sooka omanye omuwala nawe omulenzi manya ki. Omuwala ojja kupapa ogende omwana omulenzi ogende w'Omusomaaliya
agenda akwamula ekitegeere waite emyezi 2 obisibe. Sengule taata Omusomaliya ye abeera atya? Omusomaliya bw'otomwegendereza bw'osanga oli yakula naawula nadda mu kati naye n'atuula ayinza okuggyayemu ebyenda. Kakati nze mbabuwa ensonga nkulu nnyo lwakuba mugitwala ng'ekyetakola ekitali kya mugaso naye ensonga nkulu nnyo ey'okumanya omuntu gw'ogenda naye omanya obunafu bwe n'omanya ne waasobola. Naawe omwana omuwala bakumanya obunafu nti kino kimunyiiza kino tekimunyiiza. Naye eyo ensonga nkulu kubanga ebintu bibeera bibiri ebifuga obufumbo. Ekisooka kisenge ekitanda akaboozi ekafuga obufumbo. Ekyokubiri mmere. Ne muyombye musoowaganye fumba emmere omusajja omuwa aterya. Ab'ennaku zino tafumba alya chipusi. Ekyokubiri ne bwaba muba musooganyeemu kasa mugenda mu kisenge byonna biba biwedde. Bwakwatako togeza n'okuba omugongo n'ogaana. Lwaki? Singa mugenda mujjagenda mu lusirike wikisi ezo oba ezo buli omu tanyiga munne ekyanga oli bwakisanze akisanga eri n'agenda oluusi kimubuze n'agenda n'agula ekirala. Naye wano bwemba nga mwasoowaganye bwemala okikola kiri akakyagera ne mukanyumya bulungi oluveeyo ng'akugamba ekyangu kiri awo oba okinoonya naye oli ng'abadde takyogera. Leero batugenda kulya mmere ki ng'akatandika ebyo byonna ekireeta ekyo kisenge. N'olw'ensonga ekisengekero bakiyita ekisengekero kintu kikulu nnyo ng'omwana omuwala ng'ogenda okufumbira n'omulenzi ng'ogenda okuwasa. Kitegeeza nti gw'omulenzi ng'ogenda okutambuza ensonga esooka guwerabemu biki byensobola biki bisisobola. Genda ewa kkojja oba bakkojja gye bali genda ew'omuntu yenna abeeko kyakufuuwa amagezi gakufuuwa ekikolana n'ekisenge oba n'entegeka y'amaka. Kakati ogwo nga guwedde mutambuze ensonga bajja kubasalira waliwo ebintu ebitagenda mu kwanjula. Mujja kusitula ebintu by'ebitwale buli kintu kyonna kirina kye kitegeeza. Waliwo ku mulembe gwa Ssekabaka Bemba Musota. Ssekabaka Bemba Musota yaliwo ku luse lwa Ttonda. Waliwo omusajja omu yasitula ebintu bingi yagenda okwanjula mu kwanjulwa n'asitula embuzi ennume n'ebirabo ebirala. Naye byali teriri busa embuzi ennume olwatuka wetu mu kidaala erandika okwogera olulimi otamanyiddwa amanyi. Yo ng'omululu gugitta eswakidde n'eraga omulugube n'eraga omutuube nga yetandikisira okukola ebikolwa. Okuva olwo Bemba Musota n'agamba embuzi ennume teddanga mu olw'olulimi lwe yo terina bugumiikiriza. Yo olw'okuba yalakaasidde enjala egiruma yeekutegeereza awaawo nti nze mumpe emmere njagala kulya nga n'ebikolwa ebiraga nti kino kye kyagala okulya enjala ekiruma. Kakati kyeva tebatwala mbuzi ennume tegenda mu kwanjula. Tegenda embuzi enkazi yegenda ate naye eyita kuutwe bagitwala nga ggulo limu naye bw'oba ogitutteko olwo olunaku osooka n'ogiteeka eri ebbali n'ente baziteeka eri bbali olw'ensonga tewali alina lugoye lwazo. Oziteeka ebbali n'ozisiba eyo. Kakati bano abagenda okuzirambula ne bagenda ne kamera ne bazirabirako eyo naye tezituuka mu kidaala. Ebirabo ebintu ebirala bingi byennyanja ffene kale ekyennyanja ekyo nga wakiridde evula omwana omuwala tewalya nga byennyanja n'ebikajjo mu maaso ga Sizaalawo. Oddaawo ku katebe n'otuula oba ku mukeeka n'oggyayo omutwe gwo n'otandika okusuusuuna eddoboozi ly'okola eryo eddoboozi ly'okola litegeeza kirala. Ekyennyanja tebakiriira mu maaso ga Sizaala. Eriyo ekikajjo ekyo nga wakitemetemedde awo n'okisosola bulungi Sizaala waakulaba okisosola n'okiyoyota bulungi bw'okikebera Sizaala waakutunulira bw'ati obanga amugamba naye mutabani we olowooza wano atuukawo oba otegeeza kirala. Gonja tumulira mu maaso ga Sizaala wo bw'omukwata bw'omukubakubako bw'oti bw'omukyusa bweweeta bw'omukolamu bw'oti bw'omukyusa oba otegeeza kirala. Ebintu ebimu mubifuula nti byadda naye nga bikola ki nga bikola. N'olw'ensonga eyo ebintu ebimu bannange mubanga mugenda mu mikolo egyo mulabe aboogezi. Nze emikolo egimu gye njogerera njagala nnyo omwana nga bamutwala. Awo naawo watuufa awo. Ekirala omusajja ng'ogenda okwanjulwa njagala ontegeeze nga buli emyezi kumpi 2 neetabe mu meeting enfunda ng'ezo nga 3 ndabe budget etambula ye mmwe mugenda abantu bameka biki bye mutwala awo ewatta omukolo oteekamu ssente obukadde nga 3 oba 4 oba 10 oba 2 naye omukolo ne gufa aboogezi bye mututte ennono ebikuba abamu mutwala ebintu ebitagenda mu kwanjula ne mutwala watermelon ne mupaakinga watermelon eyo bw'ogyasa mulowooza efaanana etya. Abamu bamanyi lupaakinga carrot
kakaloti ako oba ogenda okukasalasala okateeka mu nva bw'okayoyota bwe tukajjako olukuta olowooza kafaanana katya. Biriŋŋanya bamumutwala ebyo tebigenda bassebo ne bannyabo. Kakati nno Ssengule tubuulire kiki na kiki kye tulina okutwala Mukwanjula? Ebintu okuggyako ng'aboogezi abamu banonya nsimbi naye ebintu ebitagenda Mukwanjula bimanyiddwa nti kaloti, ntula, biriŋŋanya, ffene, enva endiirwa tukiyita omwenyi. Ekyo kyo kifuuse nnamulanda ng'amabeere g'embwa. Enva endiirwa omwogezi n'ateeka ekisaaganda ky'enva endiirwa ku birabo by'abataata. Nakati ekyo kikyamu ogwo omwenyi. Enva endiirwa tezigenda Mukwanjula era enva endiirwa tuziyita omwenyi. Enva endiirwa ezo zaggalanga amatu g'abaami singa baaziryanga nnyo omuli ensuggalu. Ensugga ndowooza muzimanyi. Bwe baanoganga enva endiirwa ezo mutaddemu ensuggalu ezo zaggalanga amatu g'abaami. Kati bw'otwala enva endiirwa ezo ennakati kiba kitegeeza nti amatu eno gye mujja amatu goono gaggala. Kakati bw'oba oyagadde otwala enva endiirwa okogira obuntu nga 3 n'obuteeka mu kabbo k'omwana omuwala n'akyogerera wali nti azze nakati mwegaane. Ekirala bw'oba oyagadde otwala ekisaaganda ekyo lwakiri okiteeka ku kirabo ky'omuko wali ng'omuwadde enkoko ze. Enkoko ye ebeera emu. Mutwala enkoko nnyingi n'otandika okuggyayo enkoko n'ogimuwa n'oggyayo endala n'ogiwa muwerekeddeko omanye ekyoba mukwano gwe wa ku kyalo. Ekyo kitta obuko. Omuko afuna enkoko egi emu. Jjamu otutte enkoko 5 okimanyi nti eriyo abaka abalala. Jjamu enkoko egi gye musimbe enva endiirwa zireke ewaawo oba zitutte zijje ku birabo by'abakulu. Kaakati n'enkoko endala zirekeemu ye amanyi ne banne y'omuwa enkoko ye n'ebirala n'ebigenderako. N'olw'ensonga eyo ebyo byo bimanyiddwa. Mugambe abogezi bemutambuza oba bemutwala babalambululire. Kakati nno Ssengule taata 216 nze ndowooza nti ate bwe balina otwabula oba oli awo oyinza omugamba ng'alowooza ng'agamba ate kakati bw'oba obadde obitegedde lwakiri wampise. Kakati tulowooza nti omulabi wa Tronaz Media wonna w'oli nga kuliko n'abo bennyini abakulembera abantu nga bagenda kwanjula. Ekyo tukitwalire wamu nti waliwo ebintu ebitagenda ku mikolo. Ekyo kyo naawe kennyini wadde obadde okulembera abantu abo nga tokimanyi ndowooza mulabi waffe ye aba amaze okukitereeza. Era balina okubeera nnyo kaaso kampanga akalaba n'ekiro. Waliwo omukolo ogumu gwe nagendako gwe naliko mwana mulenzi n'atuleetera ebintu bingi nnyo n'eddiro lyabuna. Ng'oli ku ludda lwamu? Nga ndi ku ludda lwa mwana muwala. Kyava abireeta ngenda okutulabu nti amaaso nga kuliko bed cover kuliko ne blanketi zino ennene ezo ng'azitaddewo awo. Kyenva nsituka ne muyita nemugamba mwana mulenzi sooka ojje. Ebintu ebyo by'oleese bed cover ne blanketi obireetedde ani? N'agamba mbireetedde abazadde. Nemugamba bijjeeko bitwale. Bed cover ebintu byonna ebikwatagana n'ekisenge tobiwa bazadde. Okuli ekitanda okuli bulangiti suuka bed cover ebyo piro ebyo tebabiwa bazadde. Bitegeeza kintu kirala ti bulangiti yamwe yali ebulamu. Bitegeeza kintu kirala. Ssengule singa mbanga ekyo kiwedde muleese wange ate munnange n'ayagala n'agula blanketi n'agimutwalira ekyo nakyo kikosa? Ate kina mutawaana bw'oba ng'omuleese wuwo kakati ye omwana omuwala ye n'asalawo n'agula oluvannyuma. Ate era gw'oba ogiguze mwera giweereza bakadde era omwana omuwala yagitwala. Ye nga yeera abagamba nze njiguze n'agigulira oba mukadde we maama oba taata. Ye ng'omwana omuwala n'oba gwe wagiguze gwe ng'okyagadde blanketi nkusanyusizza n'ekyo ekirabo omukuta kigulira bakadde. Awo nno ndowooza omulabi wa Tronaz Media embeera ogenda oginnyonnyoka kati. Tujja kwebaza abo bonna abatukuumira ku mukutu guno nga Kidas Chako abakozi b'amanda ku Entebbe Road bw'oba obeetaaze bakubireko ku 0778 26 12 04 0778 26 12 04 oba 0704
27 88 23. Tulina aba Creamside Junior School basangibwa Namusera bali mu kuregisteringa essaawa zino abaana bayingiza abaana era bawandiika bw'oba obeetaaze gendayo wali Namusera onoonye Creamside awali omuzira mbazira essomero omuzira mbazira abazira abato ojja kubanga obafuna. Toners Laundry and Dry Cleaning obasangibwa awo Bujuuko ojja kuba nabo bafuna bakuwoleza engoye bagorole basobole okubanga bakukuuma nga oli muyonjo ojja kubanga obasanga Bujuuko awo. Ivory Hotel ababeera ne live band buli Lwakutaano gendayo odigide ate munaayo obulawo bwa kiseera oba ng'oyagala kubookinga ojja kubakubira 030 039 3 28 21 00 039 32 2 Tulina Motherland awo Ewandegeya Saloon ojja kubanga nabo bafuna bw'oba oyagala kusiba nviiri kola enviiri oba ku mukolo ojja kubanga obafuna bulungi nnyo ogendeyo awo Ewandegeya osobola kubakubirako 0774 29 48 54 ojja kubanga obafuna bulungi nga tukyali n'Essengule 216 era nga atubuulira ebintu nga birina okutambula ebibuuzo byabadde bibiri naye nga n'agamba nti kigaziimukko akyatubuulira kiki Ssengule waliwo amazina tuli mu kidaala wali tuli kangamendi naawe tuli ku ludda lwa mwana muwala kati aba bajja kubuuzaako abako amazina ago nga bali mu Gomesi ne kanzu nazo tuzitwalire wamu amazina ago matuufu ate omwoge emikolo egy'okwanjula gyangirenga siiti ate myangu nnyo emikolo gy'okwanjula omukolo gwa gufuga ye kalejja ye taata oyo akikiridde odda lw'omwana omuwala yafuga omukolo ogwo kubanga ne bana abajja okubuuza yabateekateeka ne katumwa abawuwe yamuteekateeka ensangi zino ndabye emikolo mingi ng'abaana abajja okubuuza bazina empere oli n'akwata ku Gomesi oba ekiteeteeyi ky'abeera ayambadde n'akyambusa waggulu entumbwe ne zirabika kumpi ebisami ne birabika oli n'akwata ekkanzu oluusi nga ayambadde jjiini waliwo gwe nalaba ne sitokisi yaliko ekituli kati nga agyambusiza n'azina bweyeetoolola bw'ati kikyamu omukolo ogwo gwa kitiibwa ekisooka omukolo ogwo tusomesezaamu obuwangwa tusomesezaamu ennono tusomesezaamu empisa byonna ebyo byonna byetoolera awantu awo tetukyalina nnyo kyoto so si ogwoto gwa mukibi tetukyalina nnyo ekyoto ekyo baateekanga kyali kyankoomi emiti egy'enjawulo ne bakyetoolola ne basomesa abantu naye kakati ogwo emikolo gye twasigaza abantu abakulu ab'ebitiibwa abeetoolerwako ennono n'ebifundiko eby'enjawulo ddala mu mpisa bajja ku mukolo ogwo kakati tusomesezaako kati gwe bw'ositula engoye ezo ate nekira babeerabako bw'ositula engoye ezo n'ozambusa waggulu olw'okuba kusanyuka ekyo kikyamu muzina amazina agasaanidde mujje nga mubiibyamu tokwata ku lugoye kulwambusa waggulu abaana bawala waliwo abaana baali babuuza nga bagundi bano abajjanjaba kakati bajja bana nga bambadde obuntu bwabwe bwaba basawo bonna butangaala naye ekyamazima agatakambagga abaana bawala baali bambadde akagoye ako akateeteeyi nga n'akawala ak'omunda bokka naye mwalimu abali bambadde obumyufu nga bulabika nti kati keekano era ne langi yeero era kasaliza wano ne bajja ne babuuza naye bwe baamala okubuuza bwe bamaliriza okubuuza ne ŋŋamba Ssebyuma atuweemu ku kayimba awo nengenda ne mbagamba nti nno abo bo tebadda era yali ayambaza abaana abo namugamba abo bo tebadda. Wali ludda ki? Nali ku saidize y'omwana omuwala. Era kyankola bubi nnyo. Kyankola bubi nnyo kubanga nasooka kwogera n'abambaza oyo omutimbi y'abaavunanyizibwa awo aleeta engoye zo zonna n'abambaza ne mugamba nakyo olina okukola olina okwambaza abaana bano nga baggumidde nga tebalina kye boolesa tewali kye tulaba munda kubanga omukolo guli si mbaga kubanga embaga tukkirizibwa okwambala party dress siriti ne weba eyambuseemuko wali waggulu tekirina mutawanyi ogwo mukolo gw'abazungu. Ennaku zino tekyali yambukamu eyambuka era bweyambuka awo olina amanya nti nno kyekyo naye embaga tetulina nnyo mutawaana naye okwanjula kuno
tulinawo omutawaana ogw'omuggundu era aboogezi naddala ku ludda olw'omwana omuwala mulina okubeera nnyo abalaba oba abeekenneenya omukolo guno gugenda gutambula gutya mwe mugutambuza obutoonooneka era obutasuula mpisa. Awo nno nga babagambye abalabe baffe aba Media nti omuntu empeere bannaaye ku mukolo tugikole ki ku luyimba lulungi era nange ndwagala naye waliwo omukolo ogw'ennono kubanga terwetaagisa waliwo bwe tubanga tukyali omwago amazina waliwo sayidi y'omuko abako abazze kyandisaanidde omwami wadde weewaawo ssanyu ffe tuba tukitwala nti taata ne maama bali wali naye ddala kyandisaanidde okuba nti bajja mu lujjaawo batandika okuba amazina omwana mulenzi akimye omwana munne mu makaago. Omwana omulenzi mu lujjaawo alabikako senga bwamunona n'agenda ne bamuzaala kati mukudda n'atula mu ntebe ye mulundi omulala alabikako kugendako wa mwana muwala wali ku bifaananyi kakati akaseera k'amazina ago mulowooza kabeerawa kitegeeza bwe kaba nga kabaddewo ak'omwana omulenzi awo anyiinyaamu katono naye abagoberera oba abawerekera ku mwana omulenzi mumanyi okuwolesa essanyu ne mansamansa ssente kirungi mwolesa essanyu ne muzina amazina oba abamubeera mukongozeemu ku mbejja namaalwa simanyi ne muzina amazina ne mwagala n'okugwa ekigwo muli mu kidaala taata waali abako weebali maama tabeera nnyaawo naye abeera wali ng'alengera buli kimu kigenda mu maaso ne muzitema amazina ne mukwata ku kazi abamu ne muzifungiza paka eno ku musipi abakyala ne musika ebikubiro ne birabika bannange ekyo kikyamu tekibaganda kuzina muzine naye kisaanidde muzina amazina agasaanidde ekyo mukitegedde waliwo okookoonyeeko nti maama abeera mu kisenge sindabyeko bamaama nga batudde maama tabeera mu kisenge naye ate teyeetaba nnyo wano maama abisigala mu nnyumba era ensonga lwaki tumwanjula nti maama ali mu nnyumba bamaama tebeetaba nnyo wano ku mukolo mu kidaala oba bakikola bukozi ku kikozi naye ndabyeko maama mu kidaala ensonga lwaki bagamba nti wadde.com maama n'atuuka n'okuwerekera omwana omulenzi gy'agenda okujja omukyala kikyamu owerekero ki omwana omulenzi gy'agenda okujja omwana omuwala kikyamu maama bw'oba olabiseeko mu kidaala tuula eri emabega teweetaba nnyo wano mu mikolo gy'abaana teweetaba wano bw'oba tokyebadde kusigala mu ddirisa ng'olengera ekigenda mu maaso kale osobola okuvaayo naye tuula wabbalibbali totuula wano nga taata balo waali taata waali teweetabaawo ekyo kikyamu abaana abawala ekyo mukiwulidde omanyi nze sengule kyendowooza oba oli awo nga bw'ogambye essanyu lisukka akajanja oba oli awo kali mu baana abawala lwaki maama wange atuula eri n'abeera nga talaba bigenda mu maaso kakana ng'amusembezza era n'abakadde bano nabo balina akajanja nze nina ne taata gwe mmanyi yabeera omwogezi ku Mukwanjula kwa mutabani we n'agenda n'ayogerera omukolo ogwo taata yennyini nnyini eyandibadde abeera lwaki bataata abo bamanyi bagenda n'awaayo omutwalo edda okyakolebwa nga taata ng'agenda yeke nnyini yakwata basaba omutwalo taata yagukwata oba amukiikiridde ali mu luboolo lwa taata nekitegeeza nti nno ddala omwana waabwe ffe tumututte nze mpadde n'omutwalo naye kakati olw'okuba nti nno bataata abamu basigala omuntu ali mu lubu lwa taata n'agenda yeke nnyini yakwata omutwalo oba yeke nnyini omulenzi naye taata toyogerera mukolo obeera muntu mukulu obeera mukadde obeera mukulu mu maka go obeera muntu mukulu nnyo ne ku mukolo ogwo obeera muntu mukulu tolina mukolo gwonna tolina nsonga yonna gye weetabamu koleka okwebuuzibwako ku nsonga ezimu naye obeera muntu wanjawulo kwaka kaseera Mukwanjula mbeeramu ebintu bingi omukolo gutambudde ebintu mubireese n'engeri gye bijjamu okitubuulidde naye waliwo akaseera omuntu kati omukolo guwedde emikolo ennaku zino gigwa ssaawa 3 ssaawa 4 2 omukolo gwandiwedde ssaawa mmeka omukolo gulina kuggwa ng'enjuba ekyayaka enjuba singa egwa obudde ne bukwata omuko tazibiza ku buko abasuzeewo ekirala tugamba abasinga obungi basuzeeko ku buko era basulayo kasago gwa ssaawa 3 obeera osuzeeyo omuko teyeetawuliza ku buko waliyo omu gwe banyumiza yagenda
omusolo gwali guluma ndooza n'ebirala bwe yagenda etto yali yankoma n'asinzittuka n'agwayo ekitundu naye yeerwanako n'avaayo naye agenda okuvaayo ng'abatuuze baamuli bamujjudde. Bassebo omuko teyeetawuliza ku buko, omuko takyusiza ngoye ku buko. Bagenda Mukwanjula n'agenda ne kanzu 2 n'agenda n'akyusa n'ayambala endala ku buko. Weyambulira ku buko kikyamu oba owemula singa bweyambula Nyazaala n'aba nga atambula n'akulaba kubanga wali yeetaaya kikyamu nnyo omuko kuyambulira ku buko n'okuzibiza tetuziriza budde ku buko obeera osuzeeyo. Lwaki ojja kufuna ensonga endala n'okutwala mu kaabuyonjo ogenda tofuna ebizibu. Nze kyosinza okunsanyusako Ssengule 2016 nti nze kyemaze okutegeera nti abako abasinga obungi okujjako nze basuzeeko ku buko kubanga kasita obudde busukkaawo oba osuzeeyo ate nga tubalabye saawa 2 saawa 4 bakyali mu kunoonya bibbo banoonya kureeti ze baleese. Butereevu nnyo mulina okukwata obudde saawa 4 nga mutuuse oba 5 mulina okufunza omukolo ogwo enjuba ng'ekyagoloba egenda okukkira bwekyo ogenda ewalabye okulya ku biwata nga muggalawo nga musibula okuva ku buko mwabulira omukolo. Ssengule ludda ki olwandibadde lukola enteekateeka eyo okulaba nti abantu bano bavuddewo mangu oba tuvuddewo mangu? Pulogulaamu eyo ebagwa abantu babiri. Gwe tuyita taata ye Kalejja gwe tusanzeeyo oli Katikkiro tumuyita Katikkiro yennyini pulogulaamu kati yagibaga n'agifunza. Tugenda kujja tusooka na kuyingira essaala eddeko kino kiddeko kuleeta birabo kugenda kulya bwe kikusala keeki na kufundikira n'obifunza. Naye omukusanga omukolo kuliko aboogeze bannabyabufuzi nga kwe bali bannabyabufuzi nga bamanyidde omukolo obudde bugenze temwayise security egenda kubakuuma muli sekiwa nti no oluusi mwagenze mu kyalo mwategeezeza abakuumaddembe ekirala mwategeezeza nti no mukimanyi bulungi nti no ku kyalo tekuli bantu banaabatataaganya mugenda kujjayo mwana w'abandi kwakulidde alidde enkoma amawanga alidde ensaali alidde ebitaffeeri mwe muvudde ekyannamukaaka byabadde tasaba kwakulidde ate mwe mumututte nga kuli okutali bavubuka ekyo kyanyizanga abavubuka bedda kati nga bemuzibiza ku buko ne mutuuse essaawa 3 nga bajja bawuli amayinja. Kaakati ekyo ne kisalibwawo nti si kyampisa ne kyeyongerwa ku kiri nti obuko obutazibiza ku buko nekino ebiteebereka ebizibu ng'ebyo abavubuka okukwatibwa obujja ensaalwa omwana mukazi waffe oluusi kuliko n'abamwagala akanenzi kamwagala kakuba bulooka tekategeerekeka tekooza kali uko ku kyalo kakuba misota kavuga boda ganijja tekajooza kajja ne bulooka yako ne kabateega. Kaakati kafunye ono mukazi wattu afunye musajja wattu abeera mu kibuga ye yalina kasente ayanjudde kakati ate ono ye ajja olw'ensaalwa eri ayinza okubakolako eki obulabe olw'ensonga nti mututte mukazi we yekyatayagala n'olw'ensonga eyo okuzibiza kuko kikyamu. Naye mwaboogezi mufunze pulogulaamu eyo bwemufunza pulogulaamu eyo omukolo gujja tambula bulungi. Naye okulya kutera nnyo okugaziya obudde mulina okufunza Katikkiro olina okuwuma mu nteekateeka eyo nemufunza omukolo ogwo ne gwabuka nga obudde bukyali bwe munadda ewuwe ng'obudde bukyali ate nga temupapa. Awo nno ndowooza kati ekyo kiteka tukimenyeemenye kubanga oba oli awo ndi buli mulabe waffe wonna w'oli embeera ogitegedde okuzibisa ku buko oba osuze ku buko ekitali kituufu simanyi obanga okakasa nti olw'okuba nti ozaaliddwa naye bannaayi abatukulembera nammwe mwenna Katikkiro mwenna esaidi zombi ekyo nga Ssengule bw'atugambye nze nja kubanga mbajjukiza buli ku mukolo okompadde buli wengenda nja kugezangako kutuula kwoli mutuulako mukoonako waayo obudde kyembadde mwagalize mbazze kibuyaga asudde Tronas Dry Clinic ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services twoza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa bujuuko Katete stage awo ku Kalongooti ku kkubo eridda ekyebando leeta engoye zo mu Tronas Dry Clinic tukwoleze ku bbeeyi rayisi okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 42 44 76 Tronas Dry Cleaning ebujuuko.
Trona Smart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugongo ogukuluma jangu mu Trona Smart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda pilo blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 Trona Smart Store bakafulu mu mifaliso. Abalabe baffe mwenna we muli Trona Media kwe tuli tuli mu kutunuulira ensonga ez'okwanjula oba okwanjulwa n'enkuza weewaawo ensonga ziri bbiri lwakuba twasoose ensonga emu naye tubadde wali nga okitegedde nti omuntu muko tazibiza budde ku buko awo nno tulowooza nti kati omuntu azeeyo ewaabwe kyandibadde kya nkizo oba kye kituufu mbuuza Sengule omumanyi w'olulimi Oluganda nti tuzze ffe kati nzize kukima mukyala wange twanjudde banyanjudde banzadde byonna biwedde omukyala nga ogenda naye ku olwo kakati edda tebakikolanga bwe batyo omukyala wamulekanga omukyala n'omunona luvannyuma edda bakikolanga oli ne bajja okwanjula kwe kumutwala omanyi mulimu olumala okimmanji olumala okwanjula nga n'okutwala nga tumutwala atwalibwawo nedda walingawo ate okujja okwanjulwa oba okwanjula ne bamuleka ate ne bamunona oluvannyuma naye bwe mba mukikoze nti tumutwalirawo omusasudde ne bamukuwa bw'oba omututte olwo senga azze senga alina okujja yajjanga naye ebiseera biri naye ensangi zino abamu tebakyakikola edda nga bagamba n'okugamba nti senga yalina okusooka okumanya omwana gy'alaze ddala n'asobola ekyokubiri yamutendekanga bulungi kuba edda bwe kyakolebwanga nga senga alina okujja naye omwana bamutendekanga kubanga ku mukolo ogwo nga mumutwala bwe bamutuukanga awaka omukyala yaziranga emirundi 3 waliwo kye bayita okuzira omukyala azira nga ayingira mu nnyumba omala kumuwa ssente omukyala azira nga bamulamusa omala kumuwa ssente omukyala azira nga alinnya ekitanda biveewo omala kumuwa ssente biveewo ezo ssente ozimuwa ekyo ako abedda baakalabanga nti akabonero ako kakulu nnyo omwana omuwala tamala gagenda atyo omuleese ayingira buyingizi paka ku kitanda omwana omuwala tamala gagenda atyo yeetaagako okwegayiriramukko newankubadde ekintu akyagala era ensonga agimanyi ekyokubiri kyalaganga omwana omulenzi oba omusajja nti buvunaanyizibwa bwe okukwata omukyala mu ngeri esaanidde bwe kyetaagisiza n'ateekamu okwegayirira n'ateekamu okugulirira ebintu ebimu byakugulirira bikkirizibwa mu bufumbo bye bagamba ngatta byetaagamu okugulirira n'omusajja okwata otya omukyala yensonga lwaki nti bwe yaziranga n'omuwa akasente ako omukyala ne kamuzza n'alooka akkiriza bwe yakkirizanga namugenda ku kintu ekiddako bwe yakkirizanga namugenda ku kintu ekiddako kakati ogwo omukolo bwe gwaggwanga buli kimu ne kiggwa omwana senga kyakirabye nti buli kimu kitambula bulungi ne mwetegekera omukolo ogw'okujja omuzigo mu kkubo omukolo ogw'okujja omuzigo mu kkubo mukolo mukulu mu kwanjula oba mu bufumbo emikolo eyo tegikyakolebwa byaggwawo mugamba nti byaggwawo naye omukolo ogwo tegusaze bufumbo neyano omuzigo gusala obufumbo omuzigo ogwo gukolebwa ndowooza abanaayetawo gubanyonnyola ennyo okugenda mu maaso mujja kunnoonya naye mu bufunze mulina okujja omuzigo mu kkubo mugenda ewaabwe w'omuwala nga wayise wiiki singa 2 ne mukufuna ebirabo ebyenjawulo ne mugenda n'omuzigo ogumu gwe baawa omwana omuwala ng'ajja ew'omwami ne mugatta n'ebirabo ne mugenda gye bazaala omwana omuwala baabaanirizanga ebintu ebyakolebwangayo
nayo gyebiri mujja kunonyako temufaayo. Ensonga y'okuzza omuzigo ndowooza mukiwulidde Sengule ababuulidde abagambye nti yenna awulira ayagala kinnyonnyoka ate tobuuza Sengule ojja kuba omufuna 2016 akunnyonnyole kiba kitya oyongere okukitegeera okusinga awo nga bw'okiraba. Twaga abantu bonna abandyagadde ogendako mu nsi z'ebweru okukola naddala abasobola okwokya ebyuma ate obanga tosobola kubyokya ng'osobola kuyiga ne training weeri awo bakubireko aba Global Center for Community Development Foundation abakubireko ku 070 M69 8 13 070 M9 6 8 13 ojja kubanga obafuna butereevu ogende mu nsi z'ebweru naawe oyokya ebyuma gye bayita welding. Sengule ndowooza tugende ku nkuza y'abaana. Enkuza y'ensangi zino esaanidde mu baana enneeyisa gye beeyisaamu kituufu weewaawo nti waliwo na buno obufumbo bayita kawundo kakube eddirisa okubanga ndowooza singa baali tebukkirizibwa bandibadde abantu basibe naye ndowooza weebuli era kyova baabutuuma erinnya eryo naye enneeyisa esusse engeri gy'abantu gye bakolamu ebintu tujja kubitwalira mu nneeyisa byonna nga omuntu lunaku lumu omwana munnaamututte tewali amumukase ogenda kulaba nga ate emisinde okufuluma ebweru togitegeera. Enneeyisa gy'ensangi zino mu bantu mu baana mu mbeera zonna esaanidde. Kakale ekyo kiva na ku nkuza. Ettooke oliwanira likyali tto nga tonnanenya mwana wa leero soko nenya omuzadde wa leero yaali atya. Kerenda liva ku lubaya. Omwana oyo bamuteekateeka buteesiteesi. Ebiseera ebyedda nga bateekateeka abaana babiri. Bateekateeka omulenzi bateekateeka n'omuwala. Kaakati bakikyusamu bateekateeka muwala. Omulenzi ne bumuvaako ye agenda fumbirwana. Agenda kuwasaana. Mugenda muteekateeka bwe mumuteekateeka mukazi wattu mumusomeseza ofumba emmere omumusomeseza oyoza bulungi ebintu obeera mukazi wa mpisa ofukamiranga. Ani agirya? Agende afune omusajja nga muli wakakoola emmere gye mumusomeseza okuboobera agenda kuboobeza akakoola. Nkwakyo. Enkwakyo. Agenda kuboobeza ekyo. N'olw'ensonga eyo omwana ebiseera bigenze agenze wa ssenga agenze wa mukulu abantu abavuma omwana omuwala maama amuvuma jjajja amuvuma mukulu wa amuvuma omukyala enkulize ssenga awe bavuma omwana omuwala. Ebigambo bya ssenga si bye bya maama ebigambo bya jjajja si bye by'omuntu enkulize bye bya mukulu we. Eby'omuntu enkulize ye muntu mukwano gwa maama kijja kiwuuzuma kitomera n'ekisenge kyenkana nga laddu kibwatuka bwe kyeggunda ekyassenga ekya omukyala enkulize n'ebya ssenga byagala okufaanaganamu naye ekyomukyala enkulize mugana maama kyo kiba ky'amaanyi era biga ebyenkanankanamu n'ekya ssenga. Omukyala enkulize ye muganda wa maama ye mukwano gwe mukwano gwa maama. Wabeerawo jjajja mukulu we omuwala ne wabeerawo ne maama amuvuma n'omukyala ssenga n'omukyala enkulize. Abantu bwe bateekeddwa okuvuma omwana omuwala. Okuvuma omwana omuwala kwe kumubuulira era bamubuuliranga ng'agenze bamutwalanga mu bitooke gye bamubuuliranga naye omwana oyo yakaabiranga naye amaziga okusinza ku bigambo ebyamugambwanga. Jjukira abamu baabeeranga bato ng'ekigambo ekijja ne kimukuba ku mutwe bw'atatomera kitooke nga si yenze kyenkananga pipa mukazi bato takiwulirangako. Ogamba ebitooke tebavangayo nga bimenyese ensonga lwaki yakaabanga kuba kyamutomeranga n'awulira nga kyenka kati yateeberezagamu kyagenda okukola gy'alaga mu butuufu naye ng'alaba tajja kisobola n'akaaba era bw'ataakaabirangayo nga bamuyita musezi oba mulogo yakaabirangayo amaziga olwo bamuvumye bulungi. Ensangi zo tebakyali kuvuma oba okubuulirira. Bwe baba bakikoze ennyo bateekateeka omwana omuwala ne bamuteekateekako bino ebisooka ebiddako ne beerekera awo. Kati ate omulenzi ye ne baleka kireereese musajja wattu n'akula nga mubambaavu tabuuza atambula alya yenna ali awo abamu bava n'ajjawo n'ava okukola n'ayingira n'ebigatto akoze atoli ayonjeza mukazi wattu abobeza akamere mukazi wattu. Musajja bwattu ng'ebyo tabitegeera
kakati ava ku nkwakya emmere yanagirya atya tajja era ajja kulaba nga ogwate omukaddiya n'olw'ensonga eyo bamaama ne bataata abaana abalenzi mubakwate kannabwala mubakwateko nnyo n'abaana abawala bonna baana ani alina okubuulira omwana omulenzi bonna abakadde maama ne taata maama amubuulira ebyamaama ye nga maama n'amubuulira ebyasobodde ne taata n'amukwatako tulina enkola ya kkojja tugamba kkojja naye bakkojja tebakyalabika nnyo kakati taata bw'obuulira bw'obulidde muganda wo gy'ali ne mukwano gwo bw'ali anti kojja twenkana ate nambuulira ki kakati taata wooli buulirira ebibyo ekirala mukwano gwo gy'ali ne baganda bo gye bali bwemba nga temukwatagana na baganda bo kubanga abamu tebakwatagana ensangi zino n'abamu ebika tebabitwala nga nsonga nkulu kakati mikwano gyo kuba mukwano gwo bw'anaakwata ku mulenzi omumubuulirira ajja mubuulirira akakirita abaana abalenzi ne mwerabira akakirita omwana omuwala ogenda omutuwako ye nga mukazi wattu ye ali tereere nga nnyindo ya nte ne bwerira mu biti tebaako nkovu gwe nga musajja wattu ebyenkwawa bigegedde gwe musajja wattu akakirita wakeerabira dda ogenda kuyingira mwana wange ogenda omulwaza bakulu bakulu sengule bwe babuuliranga omwana mulenzi teyakaabanga ye omulenzi teyakaabanga mugumu nga jinja omusajja okukaaba pozi nga nyina yafudde naye kitali ekyo omusajja okwaba alwawo era bwe kibanga ebyengenge bizze ate n'ekirala ebigambo by'omusajja bifaanaga nga bya mukazi kubanga eby'omusajja kukwata bulungi kubanga babusomesa omusajja oba omwana omulenzi nti bamugamba nti olowooza lwaki owasa oba omukazi olowooza akwagalako ki oba gwe oyagala ki ku mukazi era namwe nga nakibabuuzizza omusajja oyagala ki ku mukazi oba omukazi oyagala ki ku musajja amulabi wa Tonazi wenna w'oli genda mu comment section oweereze comment yo tubuulire omusajja ayagala ki ku omukazi ate omukazi ayagala ki ku musajja mwegendereze waliwo we nali nembuuza ekibuuzo onoowulira comment oli yayimukirawo mangu nnyo n'agamba nti siya naye naawe muswangali naawe osaaga kakati olowooza omukazi ate lwaki era kyekyo namugamba komaawo si kyekyo bakulu mwegendereze si kyekyo kye mulowooza sebo taata ne comments tujja zikuweereza n'oziwulira zigenda kubeera awo bajja kitubuulira tujja kuba nga nakyo tukikubuulira naye nga answer zeezo zennyini za .com naye tubuulire nti yandibadde amwagalako omusajja ekintu kyayagala ekikulu ku mukazi we amwagalako matu amwagalako matu lwaki omukazi atawulira bba oyo obufumbo oba bugaanyi awo nzikiriziganyiriza nakyo nange omukazi atawulira kaabe mumpi ani wano mumpi mu Uganda pulisito butajja kunyiiga bw'anaawulira akatambi kano ne bw'aba atya naye nga tomuwulira fulusitopu ajja kugoba obufumbo bujja kulema ne bwe mwagala naye nga tomuwulira okuwulira balo kikulu nnyo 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 oba yenkana atya omusajja bamuwulira naye oba olina ssente zikuyitaba wano tulina abantu abali mu palamenti wano balina kasente bakola n'embaga ne bakola batya ne bakola batya naye abantu abo bemulaba sijja boogera wano bw'atuuka ewabba oba ye sipiika oba w'amagye oba waaki bw'atuuka ewabba ebitiibwa bikoma ku mulyango n'abamukuma bakoma ku mulyango bw'atuuka olina gw'omanyi bw'atuuka mu nnyumba n'ajjamu engoye akka ku ttaka awo n'avunnama era bw'atuuka ewaka omukozi wamaze dde okufumba ebimulala kati saawa eno yange fulasika ng'atwala caayi wali weebale nnyo kitegeeza okukola ekyobukyala ekirala omukyala oyagala ki ku mwami awo omukyala ekyensonga enkulu gy'ayagala ku mwami sente amwagalako kye tuyita engalo ye sente engalo zino zikola ebintu bibiri zikwata obulungi omukyala ekyokubiri engalo zino ziwa omukyala comments abakazi baagala okubabwa omukazi noba ayina miliyoni mmeka nakugamba njagalayo emitwalo 2 zakujja kibusoba kakoko kwata oba olinamu mutwalo gumu omugambe gwe ninamu awo muswangale mukyala yenna waali akwagala nnyo era comment kati abadde luli munyiivu bw'oyogedde ku ngalo naye kakati bw'omaze kunoyogera ku ssente kati basanyufu bonna bw'oba ng'obadde obalabako bonna bamwenyereketa kati naye bw'oli byobadde ogamba eby'engalo
badde tebalowooza oba luyiyo naye nga kukwata bulungi mukyala. Nedda kukwata bulungi mukyala ate nakumuwa. Ekirala ebitiibwa ebyo bakulu mu bikomye nga bweru. Mulina awusigaalo. Awusigaalo omukazi bwe twavumbye yenna yina akabutonda yamuwa alina omubiri ayiikayiika. Ebbeere likyali ng'omutima gw'embogo. Musajja wattu adda ssaawa 4 oba 3. Godda ssaawa 2 osibye mu ofiisi otudde. Bw'okomawo n'onaaba ogenda kudda mu kisenge ku laptop. Omwami olukomawo ng'akonkona. Omwana omuwala amaze okunaaba ayambadde nayiti ng'agenda ku lujjaggulirawo taata balo. Bw'anaggula nayiti ezo ziba zitangaala. Omwana omuwala avumbye akuze. Sengule si kukutangaala kwokka. Era mbadde nzijawo nti lwaki bagiyita nayiti kubanga tekisi kutangaala kwokka ebeera waggulu geeti agikwata agikulula nga bw'akoze eki ono atukubye amataala kuba ayagala butereevu nnyo ye gwakwamu amataala ate bw'ayanga okugira geeti n'agiggala ate ayanga omangu agende ku mulyango. Bw'atuuka ku mulyango naggulawo yagenda okumutikula ebintu byaleese. Omwana ali mu nayiti. Takomye ku ekyo emmere gye mufumbye omwana yagenda okugimalira ku mmeeza. Takomye ku ekyo amazzi g'agenda okunaaba omwana yagenda okugamutwalira. Omwana ali mu nayiti. Omwana yenna ayiika alinga nga ffenna ono wajjebe. Bakulu abasajja nammwe mubatwale bulungi. Anina mukwano gwange yava mu bitundu byamu western eyo ng'atisse emmere mu mmotoka ntono. Kati bwe yajja ne bamuggulirawo n'ayingira obudde buzibye ne yeebaka ne bukya ku makya baamukima emmotoka n'agireka waka. Kumbe yaleeta emmere byonna mwe biri omwo n'ekisumuzo yakirekawo ku mmeeza n'agenda. Nnaku 5 nga tanaba kudda ng'emmere erimu omwo ng'eyonoonese. Kiki ekiwunya naye bannaye mu nnyumba muno? Kumbe emmere kati watuuka afulumya emmotoka teyatawaana emmotoka yagitwala butwazi ku mazzi. Abakyala mbawagaabuwa bw'okomangawo ng'enjala ekuluma lyako katono linda balo. Waddira bw'ati gw'oba oggulawo oluggi bw'ayingira mukuliseeyo muwaakatunda ate kyakubiri naawe akusange nga ebintu ebyo epumpulira mu bijjeemu. Ate wagenze n'okolera mu bisikaati bya giri mwambala bipale ebipale byonna bikaluba tolina bw'otunuulikika. Kakati nze nkomyewo nina stress. Abaana bambala ku makubo, abaana bambala bukete, abaana bayita kumpi bwereere. Kati nzize nina ne feeling nzina zinjiyude nsanze abakoli mu guddiini oba wakagulamu owino. Kakati ogwambadde sina wenkulaba nja kuleeta feedback eri bwe sijja kuteeka ku birowoozo. Era bwe naatuuka nja kutuuka eyo mu kisenge oyinza n'okunkwatawo nga sina wadde kamwozoola. Feeling nazikugyeko dda naye nkusange nga naawe kennyininyini biri ebyero ojja kubitta. Bw'onooba obisse nja kuleeta ebirowoozo biri mbiteeke ku ggwe. Kitegeeza emmere eno nja kugira nga mboba ngimalirizawo ddi. Nindirira lutalo bakidaadi luli kuba nawe kenyini wanteeseteese dda. Ojja kubuzibya ekkubo eri abaana abakuyita bukunya. Bamama tubasaba n'obwembufu bw'ekika ekya waggulu mututeeketeeke nga tetunatuuka waka. Ekintu ekivula abazungu batusinga batwala akaboozi ng'ensonga enkulu kuba kyekifuga amaka. Omukazi y'asooka okudda awaka ye ne yeeteekateeka bwakuba kamu ne bakamu. Omusajja akalondo takata yajja yerera bumwanyi bwe yajja yerera kalondo ke. Lwaki tajja kwebaka mangu n'obukowo bulu ne kaloko bomu tajja kugira ki. Bw'atuuka awaka bamukulisaayo ng'alya n'emmere nga bamuwulonda otuzzi ng'anywako ng'anaaba ng'adda bujja. Naawe weebaseeko gwe tujja kulya mulondo tujja kulya mwanyi. Weebakemukko weesiga ekizigo. Ekyokubiri mukyuse ku bwobo. Akawo kwe nawulira mu January tewe kuba mu Gwokutaano nzijja ssanga Naaki mu ofiisi temubawa ssente bakola n'akamiiza tuleka kangi awo nno namwe mutuyambeko awo. Awo nno oyo ye Ssengule 216. Bannaye ensonga ze twogerako nsonga nkulu muziwulirize. Awo nno mujja kubanga byonna ndowooza mubiwulidde babiwulirira mmwe abalabi baffe. Nze ndi wano nteze mpulira buli kimu nkyetegereza. Kabode ali mabegaawo naye oba oli awo ali ku kinze simanyi. Ssengule tuddeyo wali wano wonna tutuuseewo bantu bategedde enkuza. Kaakati omwana omuwala ekisooka omwana omuwala n'omulenzi mubateekateeka bakyali bato. Temukyafugika baana. Abaana mubafugike. Mubazaalira Kampala bwe muzaala bakugamba tukuwe ekintu kyo. Omwana we mabega nti nedda nze temumpa nsula mizigo. Omwana bwe tomufugika aba tajja kufugika. Ojja kumutuma ekikopo asigale mu nnyumba ng'atudde.
ojja kumutuuma essowaani akuleetera ekikopo kyokufugika. Omwana bwe tomufugika. Ekirala omwana okumufugika waliwo ebigambo ebimugambwa, ebigambo omwana oli gwoleka bamuyita kiribedda. Waliwo ebigambo ebimwogerera awo ng'omwana mumusitudde mufugika ekintu kiri. Ebigambo ebyo bigenderako ne bikuza omwana kiki kizikiza kyo tekizikiza. Kikuza omwana ono mu bulungi n'atabba nga talina mize, tayisa mu bantu maaso, ennono agikutte bulungi ate nga wampisa. Bwe muvaawo eddagala ly'emugendo banaaza mu kyogero. Munaaza ekyogero. Mubanaaza ekyogero. Bwe muba nga mukimanyi nga .com ekyo kissa ebintu. Sengule. Kissa ebintu. Baleeta mukwano gwange jjajjaawe yamuweereza nange njabita bikoola n'ekyemanyi ddagala. Nta muwala wange anaabeko. N'agamba ani bwe bigenda okusiiwa. Ndekooti. Kati weeba obuzibu. Kubanga ekyogero ekyo kitu ekyogero mubaamu eddagala ery'ebikoola, ery'emiti, ery'emirandira. Kuba emigavu girongosa nnyo olususu. Era yakyogera bw'atyo ndowooza tamanyi. Mubeeramu omugavu. Omugavu ye kalifuuwa oba ye perfume ow'Omuganda era yakola ku lususu. Nnoga. Mwana kubutukabutuka. Mwana kujja lusolo. Mwana kujja bikuyiro. Omugavu ogwo gukola nnyo ku bintu ebyo. N'eddagala mubeeramu kayayaana, mubeeramu ebbombo, mubaamu olweza, mubaamu eddagala lingi ebika ebisoba mu 14. Mubeeramu mu kyogero ekyo. Omwana akinaaba, omwana n'akula bulungi. Omwana omuwala ng'atuuse emyaka egy'okutegeera n'omugamba tokola tositama tokola abooti. Omwana omuwala bamutandikira. Kambawo ekyokulabirako eki. Omwana omuwala yatuulanga myaka egy'okutegeera bwe kaatuulanga nga kasitamye myaka nga 5 awo oba 4. Maama wako yakagambanga nti bba sukaali wassengaawo mubikkeko. Yayogeranga n'eddoboozi yamwangukamukko. Akaana akawala ako bwe kaagaananga okwezza yakatwalanga ku ttale n'akanogera eddagala okuli akaddo ke bayita akafansonyi. Omwana yakulanga ng'alina ensonyi. Awo kuteekateeka tuli kuteekateeka. Kukola ki? Kuteekateeka. Kaakati bw'avaawo n'agenda nga bamukuza bwe yaddanga n'ajja amabeere oba n'atandika okulaba ebweru oba okwekoona akagere n'atwalibwa eri gwe kikwatako eri ssengaawe. N'atandika okumuwulira ebigambo maama byatasobola kukola ki? N'amuteekateeka. N'omulenzi bw'atyo naye nga bamuteekateeka mu mbeera bw'etyo. Kale omwana omuwala n'omwana omulenzi embeera y'emu, ateekebwateekebwa ng'akyali muto paka kukula nga buli kimu kyonna kitambula bulungi. So si kumuleka, bw'ona omuleka buli kimu kyonna kijja kufa ttogge. Olwo ne munenya omwana ng'ate n'abazadde naye mubanenya nga tunenya mwana wa leero sooka onenye omuzadde wa leero. Awo nno ndowooza omulabi waffe wa Tronaz Media tujja kubanga nga bw'owulira enkuba bwe tutawanya. Omulabi wa Tronaz Media nga mu kaseera kano ke tubadde nammwe nga tuli ne Sengule 2016 muwulidde ebintu bye mulina okutambulirako. Ndowooza tujja kusigala nga tubukomyawo asobole okuba nga abateekateeka. Bw'atalinako yakuteekateeka beera kuno ku Tronaz Media osobole kuba nga oteekateekebwa mu mbeera emu oba endala. Bw'olaba nga wano tekisobose ng'olaba ng'omwetaaga kubeera ye 1-on-1 omuzungu bw'agamba mu lufuutifuuti ojja kuba nga omufuna awo nno ayongere okwongera okuteekateeka okwanamaddala. Awo nno nja kusaba Sengule otumireko bonna b'oyagala osiibule abalabi ba Tronaz Media awo nno tusobole okuba nga tuvaawo wano. Abalabi ba Tronaz Media mwebale kulaba ensonga zino mukitwale nga nsonga. Nja kudda tubeere nga tutaya ate n'ekirala muba mwagadde okudda era mujja kusaba bwe mwagala okuba tujja kubawo nnyo tusomese eggwanga. Ayagala okundaba okugerera emikolo egy'okwanjula wawe nsiginye okusomeseza. Emikolo egy'okwanjula siri nnyo wa bbeeyi. Nze njogerera emikolo egyo njogerera bwereere. Nze kasitompa amafuta emikolo egyo njogerera bwereere. Ebyetaagisa siringi. Nze kasi otegeeza nga omukolo gukyali ntegeeza nga obudde bukyali nsaba amafuta g'entambula yange. Nze byonna bijja kubeera tereere. Omukolo gujja ttambula bulungi. Mubadde mumanyi ensonga 10. Ensonga 10 omwana omuwala azaalina okugambibwa ng'agenda okufumbirwa. Tugambe. Sigenda zireeta omwaka omwezi olutweddako. Ekyokubiri ensonga 10 omulenzi z'agoberera nga mugenda okwanjulwa. Ensonga 20 ngenda zireeta omulundi oguddako.
ayagadde kwe mikolo egy'okwanjula n'okubangulwa mu limi Oluganda. Sengule Muswangali ali ku 0 yene eri ku WhatsApp 0786 01 04 99 ya MTN yokka yeri ku WhatsApp eri 0786 01 0499 eyo yeri ku WhatsApp. Eya Airtel teri ku WhatsApp eyo nkubera bukubizi 0708 22 52 06 ojja kunfuna mpangalirako mu lufulaawo nina bucha era nkola ne manager wa Limpa yali manager wa Limpa Mwana James ne kati baayawukana bwendi naye era bwe tubeera mangula abagenda mu nvuganya z'olulimi Oluganda mu ngule mu ntanda oyagala kuyiga oyagala kusoma byakugerera mikolo Sengule 216 omanyi nti onkubye akawuna kulikayo ewa emukono mukolo ko mungule yes 223 yes twagifundikira bulungi ndam kulike eyo nnyo abaliyo obudde bwali bulungi nnyo abajumbira abasengule bannange mwena abaliyo ne sengule omujja tumwaniriza sengule 223 ani yawangula Omusajja waffe Bulemezi era Bulemezi ye yasinze erimu basengule basatu eriyo Balamaga Samuel Bunjo Muswangali Kirunade kamwa koogera n'oyo mupya erinnya alinvudde mu mutwe omusajja yawangula oyo we Bulemezi we beera ko tujja kuba tumukuleetera wano Okutwaala Media ono tumirako abotumira kantumira abantu bange abe Bulemezi ne basengule bannange ne bannangule n'abakozi ba radio Simba namwe mwe n'abatuwagira mu bufula obuyagala ennyama obuyagala ennyama kilo 2 kilo 3 bangenda kwanjula ntuukirira ennyama ewera bulungi obuyagala bibumba ekibumba ekirungi ekitali mu tibbi ennyama ennungi ekebeddwa ensavo bulungi akasente kasaamusaamu tusobola ogikuleetera wonna wooli ng'ennyama nnungi nnyo tekuli minzaani ebbiddwa minzaani nnungi nnyo era ntuukirira ebyo byonna ojja bifuna bulungi nnyo. Awo nno ndowooza otegedde ensonga 10 z'omwana muwala ensonga 10 z'omwana mulenzi mujja kubanga muzifuna butereevu ate sengule 223 naye mulindirire ku Okutwaala Media sengule 216 bw'oba omwetaaze tobuuza esimu giwandiike 0786 owandiike 0M0499 ojja kubanga omufuna butereevu osobole kubanga omukolo gwo abantu bagwenyumirizaamu buli omu atandike kubuuza nti ayeyogedde ku mukolo gw'abadde ani yavuddewa kumbe ng'ate ye sengule 216 asobole kubanga akukulembera bulungi ng'ate akutendese nga bw'agambye nti omunoonyeko ng'obudde bukyali akubuulire biki byetaaga biki ebigenda ku buko akuteeketeeke bulungi oleme kugenda ku mukolo ng'ate omaguka ekooti teziteredde awo nno tusobole kubanga tubeera nga tutambuza mu ebintu mu butereevu bwabyo. Awo omulabi wa Okutwaala Media tukugamba nti oyo atekuumira mpeera atukuumire awo nno tuddemu olulala.